Katuna ataka kwa NTTV kwa liku olu imba. Olumu imbi omu gesidia kuongela. Ngakale ngalu nyuma. Soko leke, nao jira nofu na kasera akalaba TV. Hei. Oli nago, obanga oliweka. Mbela nzeka, oliwa aba komieo, obude obeda bubwe. Katinali ku TV, nyumirwa kayimba kakubye. Kale ne nyumirwa nnyo. Kajukira ngenda ngenti guno omoyo mubera connection, mubera connected. Eh? Mubera mu chawuliro chiwulira chawulira chiwulira. Na ye chawuliro bokusokola chi. Yes, kati na nyumirwa nyaka yimba ako. Mukirecho nakomao. Tiyali musanyufu. Ono gundi omusambwa ono mchala wange nakerekera omuyito omusambwa kambuze gwo omuyito otya omanyife mu bulamu bwaffe buno bwenja olwa bakazi betukwana osoro muyita baby osoro kati gwo omuyito otya erinnya lyo muyita nze ntira muyita Holy Ghost nti Holy ekindo kiri Holy era kanta ntamba mainti ogamba ghost guba muzimu nze muyitira my Holy Ghost ti yafuka kitundu tundu kubulamu bwange obadde okyatunnyonnyola ku luyimba kati oluyimba wena nyumirwa oluyimba olondoza mulina afuna mu feel nga amanya bakazi abalina obujja ate oluyimba lwali lwa mukyala muyimbi omukazi wano mu ggwanga lwe nali mpuliriza kati awo embeera neetabukamu yani eyono hori wange bembeera naye embeera neetabuka nabera kati enkera mbangeze ku mirimu gyange nga mbera osetegeera actually natomera emirundi gyali nga esatu mu olwo lunaku ng'otomera mugenzi nga ntomera natomera wa boda wale ne motoka musajja gye natomera abantu basatu wale omuvuka yali wakagaanira kwa imu kama ya nyamba titwa mu janjaba naona so obonero nga bukambwe nnyo olwa obujja bwe yali afunye about oluyimba. Guno musamba gwoita hore. Gwafuna obujja. Obujja nga guloza ni mukwano. Neyayimba oluyimba olwo. Kati, embeera weetabukira omanyi egina emiyo gikuwa kye bayita obubonero oba signs. Kolabira kati nga we ndagamba nti ziri enfudu we ziba zizewali n'eri kapa sotegera nti enfudu ekoze emirundi bwegiti ebyenyinze kuba kati ekyo wakimanyira tekikyakutiisa nakikunyonnyola so kati waliwo n'obubonero obw'essanyu n'obw'ennaku kati nze ngeje naye siyitangako mu mbeera ya nnaku yaago nali siwategeera kati ngananga ate njala kumanya kikirwaki embeera nga mbeera awo sitegeera bulungi. Oshitegere mbe. Nendo ndoza watuka no manya nti ha. Ye, na manya ti walo chitali chitufu. Iwaka. Na muze. Kainita niko kwegeneza wa wensobeza. Kati chena akola chari chimu. Na metufu nama uliwa mukaga. Uliwa mukaga tuwe netufu nama jena gamba kusozi sanyi. Nenzirayo. Manyisiwe. Oba ina chena akola chitali chitufu. Kati nema ngamba waluho chiwakola. Echanyiza mu. Gobera nayo omuntu ekyamunyiza koze ki nibagamba gojja kitegeera onafuna obudde ne mutula naye nemanya zisakimanya kubanga zisa nti osobola okumanya singa oli abakoze ki aye yamanya kyenkugaanye timubeera connected solo manya kimusanyusa yasolo solo okumanya kati zo inafune sanyu olokubanya midu oluyimba kati ye yamanya kati mukumanya kwe nafunira mwe buba nene kyali kitofu tekyali kitofu kuba nanyumirwa nnyo nembera hai olwoluyimba olwo kakati nkomawo ekiro awe nkomawo ekiro nembera nga nebulanganya neyo ne kulungutanya nzeka ningezaako ku najja kuobudde bwe saa musanvu awo mukaga kati we yajja nditutuula enjogera naye nemugamba nagenze ku butaka oba ku bugenyi kuba yewaabwe nebangamba alina kyenakola ekyakunyiriza kyeki nangamba ojjukira onnaku weutinono ojjukira ku lwokubiri nti ye saawa eziti nti ye lwaki oyagala okungattako byenkuwa tebikumala byenkuwa tebikumala konse
ato kugata kumatia kubanga siri mwezi nti nakwani omukazi omulala siri kinangamba nanyiga nanyiga ni echanga nimugamba nida togere nangamba owulizo tulimba oyagala otyo muyimbi by the way yangamba oyagala otyo muyimbi gundi mena uli no dano kunyumirwa mu nyimba zino ozina teyaliwo akasera kiwa teyaliwo kugaya teyaliwo naliwonze ka ninga gaya tuli connected ya manya eh hawuzi webwavira ne munyonyola nangamba abali amere bichi miyali myinji nanga kachitegeza ebyabali amere bibikusike bibikutute kati ne mugamba kangati kiri wechiti eze nyimba bazimba bazimbira ababakolashi abali mukwano nawe nawe kenyi tuli mukwano fatuse okunyimira ayira chogera nangamba zisagala nyimba zaabo oho yango njagala nnyo nange nkolero oluyimbo olwange eh nga omusambwa gwagala gogende mu studio record y'oluyimba kati naye aga inati obulango ekyo kyosinga okwagala nga kyekikusanyusa kati ku luyimbo olwange nabo batuuka ekiseera oba neegyo emyoyo gituuka ekiseera nejaga nejigwa mukwano nga guno ogwaffe ate jagala nnyo n'okusinga abantu ba buli nti jjo ekisooka tegikiyitinga tegwenda nti noba ofunye endowooza yagala okukola obwenzi gutabukirawo ensonga ki just nanyumirwa luyimba negutabuka kati ye aba ayagala ng'omwagala gwe nga naye kwagala gwe bwe bulamu ensi kyeyo gye mubaamu eyo ensi ya myoyo ensi ya lubereberye gye tubeeramu yalubereberye nnyo nzibu ya kutegeera kitegeera gukugamba oluyimbire nawe ogenda ofulumira kati angamba mufu ky'okunyumirwa enyimba zaabo kali nange njagala luyimba ng'onyumirwa olwange gukujja ku buli kimu kyova nagamba gukuwa buli ky'oyagala buli ky'olowoozaako gukikuwa kati awo mayi wenali sinaba kukyusa mbeera zange nange nayimbako okwera neyiyakaawo abamanyi bamanyi abamu nengamba okuyimba obuyimbi nganzikira nga nfuna olunaku nga ngenda mu studio nga nsanga producer nga muwa ssente nga nkola oluyimba nga ntandika owandiika seeka biyita ebikingoma ebiyimba bya time etuuka mbozi mpanvu nga nvoyisinga okumala okuvoyisinga bwenti producer ankubire mu byenvoyimba nga ninga asesema ebiseera bye wali ng'okyali mu mbeera zo oba wano wano nga ngenze nkukolera wali ogenze kuluyiyiza oluyimba olugungane nange njiyiza oluyimba onyumire olwange lwonaabonkoledde ntandika nempandiika nengenda mu studio makindi awo wenagenda ye Kampala ngenda oyimba oluyimba bivoicinga mpanye mukwano darling ngomanye abayimbi ngedoboozi ddungi wano nga mbiyimba bamala okupulayinga ali kyetuva okulikodinga nga ninga asesema nawe natiira kye bayita emyoyo kati nenga ate kyekitali kituufu awo nange kati awo nange kati era producer ngamba lwekitali kati producer asuka nanga producer ye ngaye by the musajja watu yalowooza gundi kana akantu bine gundi zaabwe waya zaabwe zitwala eri mugundi oba biki eyo yeriko obuzibu ti etakwatamu nyidoboozi nagera n'agula endala okitegeera n'agiteekamu n'ennyimba nga byebimu nga bifa bufi kati nyaba nkoze ntya kati bandi agirako n'omuvuka yali muyimbi mulungi era nga naye awandiika ennyimba era nensinkana omuntu omulala olwenkeera netuwandika netuyimbira nga stiiru bye bimu awo neneebuuza ngenda kukola ntya kitegeera awo njagala okulagira nti emyoyo we omwoyo ogumu eguba gulina kyegwagala go tebagubaatisa naddala ate emisambwa tebagibaatisa osobola obaatisa amayembe osobola obaatisa ebiteega byammwe osobola obaatisa lubaale wammwe osobola obaatisa amajiini gammwe naye omusambwa eguba gwagadde ekintu tebagubaatisa
kubago kumanya guba ni direction je guaga anti wanu wenja gale guaga miti wanu wenja buli chenguba racho bwechino kuba exactly chena kola nganzira ye waka onu waisonga wiki range mbele ganye sifu na mirembe bichi ate guba gubanja guba gubanja nge mbele ganye ganye guba gubanja guba kulashi guba gubanja guba gubanja kati chena kola mbazi ze ye waka kuolo zijuka lwa inalwa mandi stela nyo kumata kwa nsega agala nyo na ye nyonta ya mata ya numa ume nyo kuyangulu ya ganyo wa mata nina hilo chichinga njueza mata chichinga njueza mata saochi wakanya kuba go gunyo wa mata gonga go kainaloze nyonta ya agweru midenze ume tuine mdiye nkula gashire chitu gataika tisa wakanya nina bowai chendoze za kankoleji kanchifune nero li safe kagati ntuke waka nguza mata mazoganyo nebaka kati kusawa mukaga wensi wechukira by the ense chukanyo kusawa mukaga nasachi sawa nga zige mukaga nga tuingira munako olala binje bibera mu olo lunako era okola research amala obo kunonyereza abantu asinga bafamu ezo sawa emyeji singa jitambuya mu obudde abantu asinga balotera mu obudde katolo lunaku lubera mu amanya agenja ulo era sano chiku bimwe babira nsoro chiku gama gofuna funo omwezi nga gwaka ekiro ogendo imire mu mulyango kusawa mukaga nazigenda wera sawa mukaga awo otunulire kisikirize ekyo gwe imirira wamu ojala bangi kisikize cho chimu uvinga kusawa mukaga ngatoli wamu ngoli wamu ne mu kisikize cho ngachimu uvinga bako request joko lobo kusaba kokola olida no ne nombulira kati mwo bubude si we chukirawo najja najja na ngamba inze biwa imbira desi byagala zenina akalobozi kenjagala kwanza akalobozi chimama omusambwa mwebogere ebyo nakalobozi wala akalobozi akabira mu nsozi sokoleke ogenda mu studio makindi okufulumya oluyimba lw'omusambwa oba oluyimba lwebali oluwana omuntu wo gwaliwo lwo waluleta era gwamanyaga na oluyimba lwavu lwavu mbero nga ninga asesema nembireka nenkoma nga newonaga ategera gutya nati katya nati kadinagambi guli moyo gwangamba buli chewakola nga gwachi chova gwafisanga gwafisanga maloboozi ni kugamba zenjagala akaloboozi wala akaloboozi ketu yimba akabera mu nsozi ninga wana akaloboozi chi akaloboozi chi kaine mbe ayita ikoloboza kati kubayimbi abaino obuloboozi wo mu nsozi nasoka loza jamal ono yayimba abachana bayita bazira kwampula yana akaloboozi akafumita kazi bwe bulobozi bwe nasoko luza chaka kayimba kayagala ayagala dozi bwe tengeza kuno nya kujama nambula kani nga muimbi chola wala abayimbi abazi bayimba abaino obulobozi obufumita akaloboozi akafumita ako sima inza kakunyonyola kati nga chekwagala mubudo buna loza abayimbi banji kati nembera nga mfumitiza chintu chimu muimbi chi muyimbiki kaloboozi ki kati kyasoko kunzi jane nga kitegeeza n'abayimba ennyimba ze bayimba zino zibeerako amaanyi amala ge tutakola ki nge tutamanyi nti olaba kati ono alikwagala kaloboozi ako kale nafuna ebibuuzo bingi awo naŋŋamba funa omuyimbi ana akaloboozi akafumita yabankolera oluyimba olwo lw'ojja okwagalanga ozinirengako amazina go goyagala osanyukirengako nange njaba musanyufu sekali kali nitaliko kola research wakunonya bayimbi nanonya bayine nonya jamalo nambula nigeza kunonya kwa jamalo yaina akaloboza akafumita obo omuguliriza era nga aliyo edoboozi oliwulira siri ya buntu waliwo amaanyi agali bagali etwolodde ekyo kyenjagala era okugamba era abayimbi bonna bonna ava ne bayimba ennyimba ezo nola nga zibakutteko wabeerawo kye tuyita emyoyo egyetoloola oluyimba olwo agamanyi negabayingira si oluyimba bangi bayimba n'oluyimba lubeerako emyoyo
Mwabali bila kama. Sine njimba zo nezi hiti inga. E, mwezi mga mezi. Ezi kuteyo. Mwabazi mwita hiti simanyi. Nezi kuata Yezu. Kati. Wai itina kuzari satu. Ngechito noeza mwabali bichipi ganyi. Ngabulugenga bagamba. Nituke sani vyaga lukunetama. Kati na ini digenda busore. Saidiza kuata jinjeyo. Busore mundeyo. E, wali omukwano gwange. Mamuita kazibwe. Ngabugenjaga lukendo sinkana. Nakwate motoka. Anjuri kila jinjalo. Katimba di motoka. Nyingira nga nati utuka mujinja. Around jinja waluni ingiri jinja mulugaza we watu. Mm. E moto kefa. Ngi moto kefa. Katingambira sitaka kukuu. Ngaba mpita makanika wajikanika bigana. Atinga ndikubude. Kachinakola nga mkubira mfuka angiro bationu. Nga mga mfunie moto kenda lokolechi. Oje mfune neyongere yungu msikene nga mtere zenu. Kwe kari. Nga mba katimba andi yao. Nga kuziza kema biga katini. Nga kuziza kema biga katini. Kuba before nga sina agenda jinja. Nali nebase. Nenda ba omoyo gwansi ndi kile chifana chomulenzi. Na ngamba kubantu bona wade wetu olola bona bona waluo mulinzi ono yasokola ki yasolo kuyimba kyenjagala kyayagala ekinanyumira se wanaye kyegwagala ekinanyumira nze nago gunyumirwe aha kuba gugwaganyo ngandi mpunyumirwe kati ngira mulinzi ne mula bulungi bwenti ngawe musisinga nti mutegera ngamba kale ne mvuga kakati mbantu kangembi kunyonyode nga nengera omuvubuka yali mumpimpi bwati nga mudu gavunga yenyini nyini gwe nalabye nenga ina malala atambula agaziwa ye muvuka nga nanya malala nengeza ko kwaga katinga lefu ne okwebuzabuza edobozi liga leo gegamba katino yo yagenda okola chenjagala nenga guwa mulabye mudu nga zindaba malala ina malala manje kati ne muyita mami naja. Nanga shichichwa. Anenge jayu gira mwamalala. Kwanze ndiwa. Nanga amba shichate. Kwanze mtu kenyo nuneseku. Walu nafuka wa bali basatu. Ngabali kutunya baya ambako kujija kukubo jiza bali. Ah, naja. Saidiza ya jinja. Eh. Ne mtu nuli la puente. Nenga mpuli la yeye. Echitegeza kwa kuvenu. Wavayo nga ogende de kuchifana nyicheba kuwade. Nzemba ngeni. Okuva nali ngenda kulaba mukwano gwange usorry. Oh. Kati awe moto kavungana mukufao nozanga gukola connection. Wakati wange noyo mulenzi. Era wenyini wa musinkanira moto. Yes, yali aitawe yali asala bwati. Kitegege. Nemuyita. Kwe kumubuza. Etunyumya ama okale nga ali familia. Okumanya omusambwa weguba gukulonze gwa gukusimi. Olomvuka kumalala ge yali nawe twata niko kunyumya na yegakkakana. Olunga alondeddwa naye nga yeta nakimanya nti alondeddwa. Nga kakkanye ngayogera bulungi naye nga alondeddwa. Kakati ne mugamba nenyumya naye kati omwoyo ne gungamba oyo mukyala. Nangambo oyo omulenzi agenda kukola kitwagala. Ng'okiwulira mwoyo. Doboozi tukomunikatinga. Angina kula chui? Angina kula chui yagala. Katula gilo mwenezi ni mugamba. Njagalo nyimbile. Njagala oyimbo luyimba. Naseka. Njagalo luyimba. Konze. Ye yali muyimbi. Nze si manji sabi mubuza. Namuga kwa njagalo nyimbile. Njagalo nyimbile. Kuyimba vichini mga una studio. Nangina jomanyi wano vitundu vya wane wamu. Nangamba weli. Konze kaisoko tusoke tuende mu studio. Teyagana ngulu gumutuddeko naye gumukozesa tayina kya kyasula natacha ina control kyugana tigali amanyi goluberebere gaba manyi galuberebere tutuka mu studio ni musajja muguzi wa byakulya na byakunywa era na mugulira buli kimunga ne tubya tachi netu emboloka najire kanawo waguru ngalali jitereza nzine kalingana ngivude ku nganangulu nange mvude kumulawa kiri kintu ala butwazi tugenda paka mu studio. Tuka mu studio. Gamugamba. Nyimbira.
nanga ate kunyimba yimba ayo luimba lona lona solo yimba na yimba baninga keka nga kaluzi kawanike kati ba omoyo gwe moyo omulenzi nga wanika kalobozi bwati nga babash yono ngamba namuga gwerekera ngedobozi na aina akaluza aina akatu akawani ya jamaa gari fanaze aha kali akaluza akomu nsozi omwegwe kangambi ngamba ya basi kati nanga makatengina wandika kuna kuyi ya kuchi mubuddo obone mfunirawo ebigambo kali nyana kukakase muganda wange omuyimbi naina wandika hiti nizamu itahiti nyimbe zikwata iwabera wa amanya agabe balgolo limba nze nafuna ebigambo wafuna ebigambo nafuna ebigambo ku speed nembimu imba boti imba boti imba boti imba boti imba boti ulimba twalo ku echenyo za sawezi ngaluwe echeunyisa nga mazo ku luimba longa nebigambo mbimu adenga ibe na akaloza akalunji ulimba babaye ve lwafulumi ni lwafulumi mukadda kunga mazumu ebigambo sadda mu bijukira nga nwo nkuba nga tocha jukira byo wadde mulenzi kuyimba nga si kya bijukira mubuddo yo mulenze dobozi yali jja nze njagala manye dobozi omusambu ali gwagala omulenzi anti kati abana je bali banji bayina amalobozi agobe bitone nenga tebezulanga kati already aine dobozi omoyo gwe lyagala na hati naenzo kwa yeti yezula nganti alirina. Na kuro uyimba. Uyimba olu mfunye ntia. Enano uyimbi mfunye ntia. Kati nga tunafuna uyimba olu. No uyimbi njene ya kuro uyimba runu. Teyamanya. Tiguwa kule dolu uyimba. Moyo. Hii ya loza nyimbi la girlfriend. Uyimba la girlfriend. Kati mimugaba juzi. Kati nga uyimba tumalulufuna. Malulufuna andulete waka. Wasigara oyogera n'omulenzi. Eh nasiga njogera na hera na afuka kyali wange na mwana emtalo jali ya 3. Na afuka mukwano gwange. Kati tuke waka ngoluli embolo tulukoze luwedde. Nzize nalo. Okuruteeka mu wano. Nga ma nota ndi runza nyidde. Yo redde yali ya nalufunyedda. Ndwa nalwagalide okati. Nanga mafuno mule nanga makankati chogendo kola njagala okwatu omuyimbi oyo yayimbi oluyimbo olo yayimbi oluyimba lwaffe watu yachoga yayimbi oluyimba lwaffe omulete tumusime like amwe ye amwe baze era nuneza sabe chayagala echigani tama omusambwa tebagugula kale fine mainzi kwa jibari jejeji watu ne gusima gusimi. Kwa musima. Kukula chigusa nyusano. Aha. Kukusa nyusano. No mulala. No mulala. Nigunga katikuwa agala je. Asabicha ya gala. Gumusimi. Kwe kumu kubile simu. Hilo lwa kubile simu. Ne mugamba kankati lio kankubuli la mazima. Mfuka mwita matovu. Sija kumulu mamulinya. Lulimi. Mwita matovu. Newa matovu. Bangambi. Ekitufu leo kankugambe ekitufu limba luwakula akula limba lwa mioyo na sekanga za lwali nanga mioyo byebi kikonzi limba akula lwa musambwa era bangambye jangu webaze omvubuka nakati ati okwate simu yange ruwe kigambo kyo kina mugamba nakati ati okwate simu ne mukubira chokate zano bangamba bagala jja kuleki era bamwade wikisengeze nira kakasa jja kuweka ngana yali wano kuba musambo egwago kusimi egwago kusimi ne yakoze oluyimba nawe obolulu de lulunji chitegende so bwito chengeza kugama to musambo egwago kusimi ngago kulonze nanga muna chegwagala tweza kutachifuna munolo oluyimba lwenyinyi ogenda kuweka nganga buli anauli oluyimbo olu na mu matugi waluwe chinja ole chijjo chuka oluyimba baluyitani elinya lyo oluyimba oluyimbo olu ekyamazima sina lufuni na taito nenze nalukazi nze nalukazi zako ekibumbe kifana n'omuntu atukula ekibumbe kono omuntu wange Holy Ghost alinga kibumbe anyirira so omuntu atukula omuntu atukula aba muntu kyoyo nanti kati nze yelinya linatumye oluyimbo
Musambwa. Gwa manji ozo chita. Anti che chibumbe chitukula. Chibumbe chitukula. So. Wafe mwakatuli chife. Mm. Manyindi mwakatuli chitu. Ina Maria chichimu kuchibumbe. Baile noyo Maria gwe musinza mwakatuli chinacho. Na yali mwomo moyo gwamu kila mnazaro yo Yesu. Chitegede. Murutu merumu chibumbe chama. Tujaraba. Na yenga. Mubiona. Bane chaganti unulimba nuna abo ulidebu ulizi. Igwe nubira gwe ngandukuza nyidemu. Tuja sigala chechimu. Kumanyi agalulimu. Nuna abo ulikute nuteka musimu yunga ringitoni. Oso kuba kwechenja lochofu na okusinzi la kundooza yange. Ne kuche manyi guno omoyo chigusolo kuwa. Nuna abo ulikute walo mtu wa mwemuko la kushosho midye yo. Wabu challenge wabichi. Mm. Nukula muka video wabichi. Mm. That's still. Ruine chenja ula. Ruine chenja ula chogeno. Aha. Kuboge nabo osa sanyo kwa gala kuono. Eri abalala. Katu msamba gusime. Gogu bagu ja. Simanyi. Neche mai gusobola okusima kubanga obera wegasse kusanyuli yago okwongera kwagazisa abalala kigwagala obo mfuna chiche kitufu ekiriwo so tigusanyukira ngabwe nkuganti gobwe gusanyuka bo obabugwe bo gusanyusa nago gukusanyusa webale nnyo kati banji bajalwagala abana lwagala nsubira bajalufuna watalwagale sina cha na baba na inga chobo manya tewali trendinga tewali agenda ula luimba runo atekeko cha ayagala kusaba aleme chifuna na deramba na bakola challenge nze simanyo aba akola challenge bachi sita challenge baba na bakwata na akozesa sound na alwe morera kati atabu abugwe choma yabuchinacho nakulolo luimba bako chosabira kunzige magezi genkwade nkwade naku mwenda zena kumwenda wezi itao nga wa, gwe nga ngona choko zingenda luku watulimba ndukui nga tuenda chofunye wezi na kumwenda nswazi ya yensi yu na baba kulaba samba gwansi masicha sicha ja sicha cha kati bulichimu chila wanga na manjira kati so bwishito wechiri kati umvubu kwa ya imbolu imbolu ngeza kumunonya amuku vila takwata masimu ati aloche china muga mbanyako namba ngenda jikuwa naye chobo manya aja kwekanga naye atuse atanga tamanyi atenga afunye chayaga ku musambwe gwaku kusimi guba gukusimi yeye mbozi yo musambwa tuchagenda dala maso no kumanya chichi ekiri mu kino omuntu asobola kuchuka na damu bulamu obulala kuba ezembozi twazi bulirangedda emisambwa ne nabo bantu onagambye nti abera na moyo asobola kumanya ekiri maso asobola kumanya kyomulowolereza asobola kwegamba bingi mingi so mwechite chingendo tamla katika nkuze jyo bade olyo kunyumiza nti abantu bavunna mabatya kakati okuvunna moko kuba jetwa jetwa tani kinde nti kisinzira engeri jyo bokoze eki jyo botegeddemu ebyensi Export TV to the world.